olwaleero beidzini llahi subhanahu wataala tugenda kweyongerayo noomusomo gwaffe nga tusomakuwa ekitiibwa muhammadin salllah alaihi wasalama era nga yenabbi asembayo mu banabbi emitwalo ekuminebiri ate era yemubaka asembayo mubabaka ekb3ae1minba3a kakati nno tugenda kuyingira ekitundu kyaffe ey15:58 nga tusoma ku oyo nabbi muhammadi w yekka era nga bwe tuli mu kanyomero akogera ku byamagero bye yakola era nga ekyamagero kitegeeza ekintu kyonna ekyakolebwa naye nga oyo akikoze teri mulala yenna ayinza kukikola muffe abantu ekyo tuyite ekyamagero kyokka singa mbeera ate era oyo abeera nnabbi kyokka bwembeera nze nga nze enkoze ensonga yonna ekyo tebakiyita kyamagero bakiyita kyewuunyo kati waliwo ekyewuunyisa kikolebwaffe abatali bannabbi kyokka te bo bannabbi kyebakola kyekiyitibwa ekyamagero kuba teri mulala yenna ayinza kukikola so ng'ate nze kyenkoze omulala ayinza okujja nakigegenya daki naakiyiga oba nenjogera ekigambo ba akyogera atya nayedaki olinaa nga akinonya okukakana nga akyogedde ekyokulabirako omuntu asobola okwogera mudoboozi banne nebasoka nebewuya nti osobola odikola bwotyo ainewabawo omulala naja nga agegena genda okumaliriza nga akikoz omuntu asobola okukola ekintu oba neyenyola bwati neyefulira omu munda ngaakola aikola ekintu ekyewunyisa newabawo abalala abagenda nabonebatandika okukola bwe batyo aki nga bakikoze naye ate kyokino ekyamagero nab atek okbananabena akkolanayyeyakkoan tabyiawaall ekyo kimu nekirala nga allah yamuterawo naamubikkulira nasobola okubeera nga alaba ekintu ekyo kyagenda okubagamba nakibabulira nga kyaliwo dda oba nakimulaga nikiakugwerawano era ensonga lwaki naw yayogera ebigambo ebyo bino ebyekitibwa yagamba owekitibwa muhamadin w nagamba nti banabbi banange bali abansoka mulimu guno bonna allah subhanahu wataala yabawanga kabonero kebatwalanga eri abantu baabwe nebasobola okubera nga babategera oba babakiriza naye ate agamba nti naye nze allah yanfula wanjawulo olwokuba nga nze yambikulira nga bubikurizi kati okubikula kitegeza ti aba ali awo nafuna amawulire oba gakwatagana kwekyo ekinajja mumaaso oba gakwatagana kwekyo ecyaggwa nga kiri eyo mabega oba ekiriwo esaawa eyo naripotinga nagaa nbanamumanyi ekifa wali nti ki kino nga allah kimubikulaga kiki ekigenda mumaaso ngeera emabegako eyo bwenabategeza tinabi w teyagenda mulutalo lwemuta naye olwokuba teyagenda mulutao lwemuuta ate yali ali madina ngaye teyagenze nagamba nti banange babulire nti e kati khalid bun walid yakuttebendera era kakati bana ababir amaabasau bona bena bawadde nga bakomanda battidwa kati khalid buniwalid yakutebendera era kati yakomandinga olutalo nabi awo nagamba wama tyakomandinga olutalo kati yefkitala mubitala bya allah kati oyo khalid bunwalid kwekubera nti bamukazako erinnya erya sifula akati awo ekyamagero bwe kity obwekibeera kati nga bwe tuli ku nsonga ekwatagana n'ebyamagero kati tugenda mu kyamagero eky74 nga ekyamagero ekyo tugenda kutunuulira ebigambo nabbi muhammad wma byeyayogera ku mukwano gwe ayitibwa abdullahi bunu kaisi abh bun kaisi ono yoyo gwowulira nga mu hadiithi ennyingi oba munjogera enyingi bamuyita abu muusa al ashariyi u allah yamusiima omusajja ono bdulahi bunu kaisi oba abu musa al ashariyi musajja mwanawattu we makka yazalibwa mu makka bwamala okuba nti azaliddwa ekiseera kyatuuka nabi muhammad wasalama nafuna obwanabbi bwabufuna nga bwemumanyi mumakka mwalingamu nyo okuyigganya abo abamwegasseeko era mukumwegattako bagambanga nti gundi yasiruwadde bakuyitanga kusiruwala olono nebamuyigganya okamala olwokubanga yasiramuse nga bnga bagamba nti b yamaze okubeera nti asiruwala bwebaty abasajja bomumakka kyebatekawo nga banoonya okubeera nti bajerega abo bonna abegase kuwekitibwa muhamadin w kati omusajja ono munna yenabeera nga yasenguka naye okusenguka kwe nagenda nabeera e habasha ewali omusajja ewanguli naye nga teyali musiramu ate nga yali mwana wattu teri muntu yenna asobola kulyaza manya munne mubwakabaka bwe oyo no kabaka gwe bayitanga ashamatu mutabani wa abjar oba anajashi najashi yali tito yabwe bonna buli yalinyanga kubwakabaka yayitibwanga najjashi naye onamanyage baali bamuyita ashamatu mutabani wa abjar nsajja oyo yali wanzikirizeyoekinaswara naye daki yasiramuka kakati asiramuka nga bano bali eyo ewuwe bwamala okusiramuka naye akaseera katuuka mwana wattu abasiramu nebalimbibwa nebabagamba nti a embeera mu makka yateredde kakati ono abu musa al ashariyi yomukwabo abakomawo nga balowooza nti makka ateredde naye ate bagenda okutuuka eyo nga babagamba abakrayis ate kati besomye basajjabatu nebakwata ekkubo ate nga bakoesa kubomba era nebaddayo kati yomukwabo kakati nabbi saa wasaama ekiseera kituuka ekyokusenguka jjukira nakugamba nti nabbi muhammad w okusenguka yasooka kugamba banne be baasooka okugenda ye allah naamugamba nti gwe sooka olindeko era omukulembeze bw'atyo bwabeera kankuba ekyokulabirako ne bwe rwabanga lutalo nabbi teyakulemberanga wabula yabagambanga nti mugende kati bwebagenda yenavako emabega nga yayina okusemba eno ajjenga alaba abasikatidde sikatidde abakoze batya so si yekukulembera nagenda osobola okukulembera bana abalala oli nafunamu ekirowoozo naweta wano naye yeyavangako emabega najja nga abagoberera ati nekuluno nabi s waama yasooka nagamba banne nebagenda kakati ye n'avaako oluvannyuma nga bwe tukerewo okukiraba nti yatambula ne abubakari siddiik ru kakati batuuka emadiina bali basajja battu bo bali eri ehabasha ewanajashi kakati emyaka gitambula negitambula mu mwaka ogw'omusanvu nga nnabbi wa agenze mu lutalo lwe haibara khayibara kitundu kisangibwa mu nsi eyitibwa iraaq era bali bannaffu ekyovolaba bakyatula nga bagamba ti kalibara kakati eyo waaliyo olutalo olwalwanibwa mu mwaka ogwomusanvu nga nabbi ali emadiina era nga mukiseera ekyo nabiw yali aweza emyaka6 kati mumwaka ogwo gwomusan babali ekhaibara mu lutalo olwaliwo mumwezi ogwa muharamu omuharamu gwe mwezi ogua nga nabi w ekimututteyo agenza okusitaana n'abasajja abayawudi abaali baddukira eyo kyokka ngaate bakyayongera okusomoza obusiraamu nga begatta kubakurayisi ngamba nti kakati ku luno ulumbebo era olwoolutalo lweluyitibwa gazwatu khaybara kakati abaali eyo waliwo amaata a2ir agajja nga gava ehabasha olwo abasajja abo bawulidde nti aa nabbi ali khaibara nebagamba tugenda genda tumwegatteko omwono mwemwali ne abuhuraira naye yabuhuraira yava madina najja nayegatta ku nabi w kyokka kati ono abumusa al ashariyi r yeyava munsi ye habasha kyokka yali nga yasira mukadda ensi eyitibwa habasha mukiseera ekyo gyowulira gyebayita absiniya nga n ono gwetogerako olwaleero agatta ensi s elitria eyeemu ethiopia ezo bbiri ne jibuti ezo zezaali zifomi nga habasha kakati m eriya eyo najashi weyali akulembera kati abu musa jjukira okuviira ddala emakka ngaagenza okusengukira eyo yeyabererayo ddala kakati ekiseera kituuka najja mpolampola ne banne ne basanga nabi muhammadi wama ekhaibara bwe batyo nebamwegattako ne jafari ku olwo yali ajiddeko naw nasanyuka nnyo era omusajja abu musa al ashariyi okuva lweyegatta ku nabi muhammad wa nagamba ntisijja kumuva ku lusegere naye lwakyayogera atyo musajja watw ebanga lyonna imagin kumpi emyaka nga mukaga jemadina ejyemakka kati atoogatteko nagino musanvu jemyaka kumi nesatu musiramu kyoka te nga tabadde kulusegere lwa wakitibwa muhammad w kale weyajja namutukako namwagala nnyo nabera nga buli kisera abera kumpi nayeawcova olaba yayogera kumusajja oyo ebigambo kakati twagala ktutunulire ebimukubigambo nabbi muhammad swam beyayogera ku musajja ono naye nga ebigambo byeyayogera mwana wattu byali byamagero olwokubanga omuntu okuwulira edoboozi eri omuntu asoma quran kuba yoono musajja mukulu kyeyakola olwajja eno bepa nayatikirira ennyo mukusoma quran ekyo kimo yali musajja nga ilimu ya fiquhu nga nayo mulungi nyo muyo ateera ne hadithi zanabi muhamad imagini era yasobola okubera nti yazifuna nyo era nabi bwamala okufa omusajja yagenda kuluda lwekufu eyo yenagamba nti a nzekakati kyengenda okukola ngenda kutandika kusomesa abantu nabasomesa quran nabasomesa fiquhu nabasomesa irimu eya hadithi nayatikirira era omulembe gwa abubakari yali akola ogwo noomulembe gwa umaru nga akola omulimu gwegumu ogwo nekumulembe gwa uthuman yasigala era akola omulimu ogwo satenga noomulembe gwa aliu ibunu abitalibi nagwe yagulimu nzijannkutegeza nabibyeyayogera kumusajja ono covaolaba yaberao mubukulembeze bwa abubakari obwemyaka ebiri naberao mubukulembeze bwa umaru ibnulkhatab obwemyaka ekmi naberawo mu bukulembeze bwa uthumaani buno afan obwemyaka e1umiebiri era nabeerawo mu bukulembeze obwa aliu bunu abitaalibi obwemyaka etaano naye omusajja ono mwana wattu bwe wajjawo enjawukana ezo zotera okuwulira oba zewawulira ezaliwo wakati wa ali ate ne muawiya naye ngaekyasinga okuzireeta kyaviira ddala kukubeera nti uthumaani buno afan bwe yali mu bukulembeze bano banne bamugamba ti munange uthumani katujje tukutasi nagamba nedda nabi wm nzeyantegeza olubereberye nagamba ti kino kyendiko kino ekiriwo kati kigenda kuntukako era sigezangako nenwana kyeyava tangira bano kati bwebamala okumutta uthuman bun afan ate n munange abasiramu nebaliokabavayo nabakulemberwa muawiya ate no yegatibwako nabantu abalala bangi ngabo bagamba kyabasiramu bateka okuwolera eggwanga alinmnaenawtl ngana ktegeza nti ekyo tucerabire tuklozinga ecapta eyo tugende mmaso nebirala tunabera muntalo kobanontineda awonomunange wewava bankweyawulamu emirundi ebiri era okukkakkana nga musajja mukulu ono abu musa al ashariyi radyh anu allah yamusiima nga yagenze kuludda olwa amiru muuminina mukiseera ekyo aliyu ibunu abitalibi rad nu oba allah yamusiima eraye musajja eyagenda okukola endagaano nga bagambye nti sayidi ebbiri zireteyo abantu babiri bagende batule bakkanye bateke omukono ku kiwandiiko saidi eya muawiya yakuyakikirirwa omusajja enauli ayitibwa amuru ibunulasi ibunuwail oyo amuru ibnul asi rah an yeyajja kuludda lwa saiidi eya muawiya ate kuludda lwa aliyu ibunu abi talib amiru muminin munange ye yasindika omusajja ono ayitibwa abdullahi mutabani wa kaisi oba abumusa al ashariyi radilh nu allah yamusiima era munange bwe batula bwe bati jagadde nkunyumizeko omanye embera nga bweyali webatula oli muru ibunulasi nayogera ekigambo ekyakakanya musajjamukulu ono kigambo kyeyayogera kyali kitya yagamba nti munange gwokikiridde abantu beeyo ate nga ffenna tuli kubusiramu nange nencikirira sayidn yamuawiya ate nga fenna tuli kubusiramu kati kyetubatukola fe ababiri fe tubatugonjola ensonga kyoba okola ebyange byenzize nabyo bikirize olwa amuru ibnul asi yayogera ebyange byenzize nabyo bikirize naawe byona obangambyenbikirize kaati awo nga tutekakumukono akba bwedde musaja mukulu naantalawko ngaoliayogera bibye abyogera yani ye amuru ibnul asi bweyayogera nayogera nayogera musajja mukulu ngaga nti ate obaf nna tuli kubusiramu kale munange byoze nabyo bikirizanga atekako mukono kati wekwatuka saidi ya abu musa al ashariyi onogwenjogerako abdullahi mutabani wa kaisi yokubera ngaayogera ebibe eyabyogera byonna amuru ibnulasi rnallahyamusima yeyagamba nti nze sibikirizaaw munange nga tebaabuka zensitano ezo zewawulira ezaliwo wakati wa muawiya ne aliyu ibunu abitalibi era okukkakkana nga abasajja batudaawo kuaba abasajja batula ku aba musajja mukulu yo abumusa al ashariyi nagamba banange amuru ibnu lu asi walesa obuzibu tuyina kyetwateseza ate kakati nokyawukanako atolaba ebigenda okuvaamu abasajja nga batulawo ku kaba wenyini emakka ngabataanetuina okutta abantu basatu m nali ibnu abialibi nmuawm bnuasiliuabiaib ol amirumuminina kati no nebagattako ne muawiya nti abwebwetubatta obusiramu bwjja kubanga buterera umbe abasajja bali bamaza okubera abasajja bali bamaze okufuka bakhawariji kakati abasajja basatu kyobaolaba omukuba oyasituka nagamba nti ana akfikum aliya noomulala nasituka nagaa waana akfikumu amuru ibnulasi nomulala naanda waana akfikum muawiya ibnu abi sufian baga bagenda kubata ebyono munange tuli bitunuulira naye kyenjagala twagala tutunulira ono omusajja abu musa al asariya e byonna mbyogedde olwokuba nga ono byonna yabirimu naye kati njagala kuleeta ebigambo bya nabbi muhammad sawasalama nga byali byamagero byeyayogera ku musajja mukulu ono nga bwe tugenda okulaba